gye buvuddeko abasomesa beekalakaasa ng'entabwe eva ku gavumenti okulemwa okubawa ensimbi obuwumbi 25 ze yabasuubiza okweggya mu bwavu. Kino kitabudde abakulembeze b'ebibiina ebigatta abakozi ne bagamba nti minisitule y'ebyenjigiriza n'emizannyo leyalema okukola obulungi omulimu gwayo bwe bategeeza ng'abasomesa bye batasobola kuddukanya kibiina kirimu bombi obwo bonna. Basomye balina obufugu basomesa abo bonna ne ba minisita ne ba permanent secretary abo bagamba nti abasomesa tebalina bukugu ebyo kwekwasa okwagala kumpanya ssente z'abasomesa. Sako y'abasomesa bonna ali mu union n'atali mu union. N'olwekyo ssente bwe ziba zigenze mu sako eno buli musomesa alina eddembe okugenda mu sako eno abeere nga memba wa union oba si memba wa union ogenda mu kibiina kino okufuna ki ssente zino. N'olwekyo ensonga gye bawa nti kubanga sako eno ya members ba UNATU eyo si ntuufu n'akatono. What the teachers need to know is that the pledge by the president still stands. All the 25 billion Uganda shillings will be sent to them in installments of 5 billion Uganda shillings each financial year, and we expect that we together with them follow the law in order to allow all the teachers of Uganda to benefit from that fund. Wano ebagambidde nti minisita w'ebyenjigiriza Jessica Alupo yandibadde alekulira kubanga alemereddwa okukulembera obulungi wamu n'okuwabula gavumenti ku nsonga y'ebyenjigiriza. Twagala minisita alekulire kubanga kirabika alinyirira oba ayagala Pulezidenti abantu bamukyawe. Kino njagala mukitwale nga kikulu. I'm not worried because I know that Microfinance Support Center is 100% a government institution. But what I will not be tempted to do is spending money that comes from the consolidated fund in a manner that is not compliant with the Budget Act, with the Accountability and the Finance Act. Because at the end of the day, the consequences will come back to government. Bano bagamba nti singa alema okulekulira mirembe baalagira dda ababaka b'abakozi okubaga ekiwandiiko ekimuggyamu obwesige. Twagala bamemba kati tulagidde bamemba baffe aba paliamenti okuva n'olwaleero batandikewo okubaga empapula ebiwandiiko okusensana nga minisita. Abasomesa balangirira dda nga batagenda kusomesa mu lusoma luno olusooka okutuusa nga gavumenti emaze okubawa ensimbi ze yabasuubiza.